guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Mia Apple. Atende ba kusubscribinga mukwano mbane kusubscribinga liking ela commenting. Onako lwalelo ba mikwano njagala togele ku green tea. Yamba wene migaso ya green tea. Green tea ye omumanyi. Green tea omumanyi oba wudida wudi. Gwa wena agenda okutandika nokubera nga wenywera chai wa green tea ngomwetanira tolina kuteka mu sukali kagabere amajani. Chai yono tebamuteekamu sukaali, tebamuteekamu majaani. Era bw'onettanira chai ono, alinamu omwana wattu ebirungo ebiyambako okukuuma omubiri gwo nga guli healthy, ng'omubiri gwo guli healthy, nga oyagala okubeera nga oyagala okubeera ng'olina olususu olutakula. Olususu olutakula, olususu nga luto, nga buli bakula abakula bodda buto, nga luli anti-aging, anyway, yune chai ono gw'atayagala kaddiwa. Atayagala kaddiwa, weyune chai oyo. Batukugamba gundi wa myaka bw'egitinga oba wakana, nga gwalina okutuula wansi n'onyonnyola emyaka gyo. Chai ono owa green tea alimu antioxidants eziyambako nno mwana wattu okubeera nga zitangira kansa mu mubiri gwo. Ng'oyagala okutangira kansa ow'ebika ebimu akwata munda mu mubiri, mwana wattu beera nga weeyuna chai ono osobole n'okubeera nga weetangira obulwadde bwa kookolo. Era mwana wattu bwe weetanira ennyo okunywa green tea ojja kubeera nno ng'owa obwongo bwo brain ekirungo ekiyambako obwongo obwo okubeera nga buli healthy nga bukola bulungi era kiyambako n'obwongo bwo okubeera nti mwana wattu nga tebukaddiwa. Gwayagala obwongo obuli sharp ng'obwongo bwo tebukaddiwa. Waliwo olyo okukula in age naye ng'ate n'obwongo bwe bwamusookayo dda mu maaso okukaddiwa nga yeerabiralabira. Obwongo bwo ne busobola okubeera n'omwana wattu nga buli sharp era nga bukola bulungi. Obwongo okubeera nga teweerabiralabira, okubeera obwongo bwo nga buli healthy, obwongo bwo obutakaddiwa, beera nno nga mwana wattu wettanira chai ono. Era chai ono ayambako okusala okwokya amasavu agateetaagisa mu mubiri, aga amasavu agaleeta omugejjo. Asala ayokya amasavu agateetaagisa mu mubiri. Era gwe wenna wenna ayagala n'okubeera nno nga osala ka weiti, osala ka weiti kunnakyo, ng'okasalira kunnakyo, weetanire chai ono owa green tea osobole nno mwana wattu okubeera ng'osala ka weiti, obeere ng'ono ng'osala ka weiti ne kachai. Gwe wenna ayagala okubustinga immune system yo, beera nno nga eri waggulu, beera nno nga wettanira chai owa green tea. Era gwe wenna wenna ayagala okuba nga ossa omukka omulungi, omukka ogutaliimu kivundu, beera ng'onywa chai wa green tea osobole nno asobozese okulongoosa mu lubuto lwo, mu mubiri gwo okuggyamu ebikyafu ebiteetaagisa, obeere nno mwana wattu ng'osobola okussa omukka mulungi. Ayagala breath ennungi, fresh breath, beera nno mwana wattu nga weetanira chai owa green tea. Era gwe wenna ayagala okukuuma amannyo go, amannyo nga malungi nga si malwadde, beera n'omwana wattu nga weetanira green tea kubanga taleka bukyafu mu kamwa. Gwe wenna ayagala okulwanyisa ebirowoozo, weetanire nnyo chai owa green tea. Ng'oyagala okulwanyisa ebirowoozo weetanire chai ono owa green tea kubanga akakanya ebirowoozo, akakanya ebirowoozo. Era gwe wenna wenna ayagala okubeera n'amaanyi mu mubiri, energy, ng'oyagala okubeera n'amaanyi mu mubiri weetanire chai ono asobozese nno okubeera nno ng'akuwa amaanyi mu mubiri gwo. Era bwe weetanira ennyo okunywa chai ono
green tea are preventing diabetes type 2. Nga toyagala kulwala sukaali, ekika ekyokubiri, wettanire chai ono owa green tea. Chai ono owa green tea bw'omwettanira akuuma blood sugar yo nga eri wansi. Keeps blood sugar low. Era n'ekirala, gwe wenna wenna ayagala okunaaza mu lubuto lwo, nywa chai owa green tea kubanga aggyamu obukyafu mu lubuto. Oyinza okuba nga ogenda emmanju eyo naawe weetya, naawe kennyini kennyini kafuluma weetya. So bw'oba toyagala kufuluma bintu biwunya nnyo oba kubeera ne mwana wattu ng'oyisa omukka oguwunya ennyo, wettanire chai ono asobole n'okukuuma omubiri gwo nga guwunya bulungi, nga naawe kennyini kennyini weeyagala. Wettanire chai wa green tea. Kati na bamikwano, gwe wenna abadde tennaba kutandika kukozesa green tea, tandika n'okubeera mwana wattu nga wettanira green tea ku lw'obulamu obulungi, kubanga alinakyo era taleeta si wa bulabe eri obulamu bwo, oba taleeta bulwadde bwonna mu mubiri gwo. So tandika okumukozesa ku lw'obulamu obulungi. Nze Mia Apple, prevention is better than cure. Tandika kati ku lw'obulamu obulungi, tusisinkane omulundi ogujja nga Mukama ayagadde mweraba.